Uganda njimanyi n'okusinga bano balowooza. Bannayuganda babagemesa ddagala ki? Eddagala babagemesa bannayuganda student erigema wadde nti. Kati COVID wano mu Uganda enkwata gye bamukuttemu bwetyo balina okukwatibwa. Edi Uganda ekyuka kinene nnyo ne Sweden. Sweden muyina abakulembeze abakulembera eggwanga eryo nga n'abantu ababeeramu babaagala babeerewo. Eneza febozi nonya zonna ziyina akabondo k'abantu mwezikola ki ne bakwata ebidagala ebyoga bitasobola okuwadde ekiyenje ne bagamba nti katukube zino embwa zimanyi zinaaba. Ompulira kyengenda okugamba muganda wa Mezaya Uganda wano ebitukuumye nga tuli balamu. President Museveni agamba ekintu n'eki abadde Katonda. Haja Haruna mubiru superstar wuno demo omwala. Waweza alawoli soko linako. Lina koko. Nayo ogezigezi lole sebweru. Soko ulire. Ya ache byebweru wano. Gwe bakambye sebo sisobola kola mwala. Naye amateka ganzikiriza. Amanya nga bulijjo mawa Haruna omulunganya w'eggwanga tutandise programu yaffe eno eddirira ezisembayo mu mwaka guno. Njagala okutumira mikwano gyange mwenna era njagala bategeeza mwenna nga bwe tuli wano ku pano nti olwaleero amazaalibwa ga mukwano gwange mukwano gwa Ferus ga lwaleero. Ne njagala okwebaza mukyala Arafa. Mukyala Arafa Ordinezarand wankubidde ku simu Arafa Naroga wankubidde ku simu si Naroga Naroga wa mulala Arafa Enezarand Arafa bannange Arafa Naroga omutulekedde simulekedde ogambye Naroga wa mbese awo musonyiwe adi ekikulu mulina ekizibu obudde tulina ebintu bingi. Omukyala nasimbwa gundi Babula yangamba mawonya njagaza ati abeera California nangamba mawanjagaza ati nasimbwa Babula kyemwagaza atakimanyi zaloza sobola gendawo California nendabe California we wafana watya ewe California we eri ewakawe California so California muye abantu abo nabo nanga mbagambye abatulaba wano mu Uganda waliwo bannaffe abazandise tugoberera Faruku bangi nnyo waliwo omwami gwe nasanze abeera ku Salaamaawo n'agamba mbalaba nnyo programu yammwe. Waliwo omwami Omunyankole yangambye yaddeko ne David Omunga booto babooterawa namusanze naye nampita nebaza nnyo mpoza ate era ne Faruku naawe nsobola okwebaza nti olina enkyusa gyonkyusizaamu kubanga nze kakali mawa sikyasobola kwambala byenjagala kati saasobola kwambala nga muganda wange ono nina kwambala bisaati nga ebiri eri ebisembeeyo kubanga abantu bawaddanga niwama weyanjure ogira nnyo manyi omuntu yenna nga okwambala okuyiza bukulu kumenya wakyali mu mbeera eri egamba mawaleka kwepika nti olugoye lwenterese lwa Christmas naye ffe tetukyalina Christmas engoye zonna zikola ekintu kyekimu so muganda mawa nkuyozayoza okubanga muganda Faruku oyigiriza mawa okwambala okwambala ebintu ebikamalirize era teri muntu amanya kintu kya bbeeyi waluli mawa bwe yali ambala empande yali amanya empande za bbeeyi kati saa zino yategedde empale z'ebbeeyi gizikola ki so webale nnyo mukulu Faruku n'abatulaba mwenna wamu n'abasanga mawa ne mugamba ali smart mpozi anange sijja kwawukana ku mawa nja kwagaliza mukwano gwange mukwano gwa Famita Ruth anakijoba ali side ze Canada nga sawa zino mutaka mu Uganda Mugarange Sozo David wagenda wano n'okuba omulanga eri Sozo erya Christmas nanga wamundawo abasajja abo bawetooke n'enkoko buli muntu omuwetooke n'enkoko buli muntu ali ku panaawo yenja kubasingako omukulu Sozo basingako nsonga ki kubanga era ng'ekinti nze omanyi kama nze muntu omukulu asingayo kubyenkoko okiriza bulijjo mama wawe mukulu omuntu wagamba nti abalwoloze mukulu kitegeeza mu Buganda kitegeeza yabasembayo obuto
Kasamba kamutudega muri bantu mutaga barudicha n'ogamba ati zo mu lumu mabega ate n'obalabalamu kakali ku kyogenda okukola soko yogera sozo mukulu sozo musajja mukazi musajja naye njeyo okumulabako wanayagala abere mukazi nakutwalayo wekando olukolakola obadde baza okweyanjula neyanjulide naye nga angambye mbayo tooke n'enkoko nemuŋŋamba abamu tuli bawuulu sigula bintu ebyo nakugamba dda wano nti abantu abasinga beeyalya lubi ne beebika oluba otyo kaakano tugenda okulabira tonagenda maaso kansale kirimi njagala yogere ng'oli mu kamera sokoleke agambye atya nkugambye nze omukyala yagenze mukyala oli eweka tadde yegere mu nyumba n'oli yagenze mu kyalo enkoko yose ogironda n'oli yagenze mu kyalo olabirira abantu 10 ewuwo abasore bagenda abaana bali makaganjawulo abaana kati amubagenze mwami sozo nze sigyetuma bwetumba waliwo omwana bamuyita Aisha Nakato yataddeko ne comment yeje yataddeko nti muntumireko nange bannange tukutumiddeko yone yakoze ka video lina case yakoze ka video yakubepeta timu nambe mu Duncan ono yabula ekifaananyi ky'amawako ali timu Duncan ali yango Germany bamuyita Abdallah Nuwa sebombawa omukyala gwe bayita Joelia Abdallah yagaye mu mpako namba y'amawa omukyala Joelia ayagala namba yange namba yange Abdallah ali USA mukyala Joelia owe USA esimu yange eri 0772 57 29 83 njagaliza baganda bange bonna olunaku lwa Christmas ennungi njakwagaliza omukulusi sabone falo ali naye mufumbo ate eno namboza ate naye musajja eno nambozi njakwagaliza omukulu sozo sebo enkoko njikutte mumwa abalabi b'embozi mukati tubaaniriza olunaku olwaleero njagala kutuusa obubaka bwange eri bannaffe bonna abakkiriza mu Kristo bannange tubaagaliza amazaalibwa ga Kristo amalungi ntumirako Father Emmanuel Mbalire Greece awo ne banno bonna bowangala nabo nti mwe balituuka ku mazaalibwa ga Kristo Faruku njagala kutumira ku bannabuddu bonna bannaye muyogeyoge twatuuse ku fayino z'ekikopo ky'amasaza era tugenda kuba bannaffe nabo bakitegeere nti buddu fe twasomoka Lwera mugenda kuba abawo mugenda kuba abavuddeko tugenda kuba bebwekula ajijjanko dwabisiro nageze singo bebwekula tugenda kuba bwekula naye ekitegeere nti ffe bannabuddu tuli bakusaaga busaaga abantu Faruku njagala kutumirako bannange akazindawo kalye newange era gwoyogera era nsaba kutumira ku bantu bekkata bannaye mutulaba nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala n'ab'e Saudi Arabia awo mpozi waliwo n'omukyala bamuyita Rachel Kuteesa mwebale nnyo kulaba bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala nadi yanjule mbalamusizza amanya gange nze Edi Mezaya nga nzaalibwa Mityana naye nga mbeera mumanyi bonna abali wano mbamanyi mbeera Sweden naye embozi etuuka mukati njagala nsooke neebaze pana eno yonna bannange mukola omulimu munene ekyamazima kiri nti musomesa muyigiriza era muli entertaining abantu mwabagobyeko okubeera nti ebiseera byabwe data waabwe bamulaba mu comedy kati bamulaba mu biyigiriza ekyamazima kiri nti mwebale nnyo mwebalire ddala naye okuddako ensobi eriwo nti waliwo omwami muganda wange ow'Emityana Duncan n'omwami oyo Mawa musajja omukulu bwe beekwata amataayi it was so very disappointing abantu banyiiga naffe twanyiiga tekyawa abantu kitiibwa ekyamazima kiri nti yensobi yokka gye nali nkoze eki gye nali ndabye ate era ku olwo nenya omuntu omu munnamityana munnange olw'ensonga emu nti Duncan mutoko ku myaka okusinga omwami Mawa yali badde amukkiriza mwami Mawa
n'ayisawo ensonga ye nga tamukutte mataayi era lindako awo waliyo twagala omusala naawe otandise amazima gali nti bannayuganda okuva mu nsi ez'enjawulo nsaba ekintu kimu nze okubeerako kyenteesaako ekirala munnamityana munnange fe tuli bampisa asooke yetondere wuliriza asooke yetondere abawagizi b'emboozi y'omukati nanga netondere otyo naye nange bamenya omukati nange ogenda kunetondera ng'omusajja omutozi ate mukwano gw'edimuzabeserojja balabi emboozi mukati bampita Duncan unako ndowooza kati akadidde akawedde twafuna butali kwatagana muganda wange netwesikasikamu naye nga bwe kiri nti si bwe kirina okuba netondera abalabi bonna nga nti tekijja kuddamu kyakoma ku olwo era okukwata jjajjawo amalaka nziriza omukisa gwange era naye kya kyembadde ndo okusaba muganda Faluuku badde nsaba ku panel tweba Luganda nga ne muzeeyi awulira kakati bannange ensonga tugimaze omwami w'emityana yeetonze era fe ab'emityana tuli bampisa mukama yeebale okuva bulijjo njagala bwana Faluuku nsooke ensonga ya covid tuleme kugizanyiramu era abantu bonna abanenya President Museveni enkwata gyakutemu covid amazima gali nti basaana na kibonerezo era tebatambulangako tebamanyi nsi ziri bweziyisaamu bantu ku mbeera ya covid ensi zonna nkambwe wenjogerera wano ensi zonna eza Schengen zensi 26 zonna zasibyewo teri muntu ayingirayo lwa nsonga ya covid kati lwaki mubeera mugamba nti ensi zirizo zisibye covid President Museveni bw'ateekawo etteeka ekkakali ku mbeera ya covid anyigiriza abantu ng'ate eri bulirizaamu abantu tebatambula abantu bayingira bali ku ground bagenda kubu okimula abantu batambula abantu bayingira njagala nkubulire Faluuku nze nsasudde empapula 6 okusobola okutuuka e Uganda zonna za covid nsasudde olupapula duno kitegeeza nti mu Europe nze bangema emirundi 3 olina okufuna certificate eno olina ogisasula n'ofuna olupapula luno gwe Minister of Health eyawano olina okulusasula kakati tulina olupapula lwaita PCR form lwatulusasulidde Norway lwa 12,000 eza corona gyemitwalo 8 eza Uganda kati njagala mbuuzeemu nti bwe tutuusa Entebbe ku ssaawa Entebbe ne batusasuza emitwalo 35 ejakyate covid test ne batusasuza akatabo kano ka mitwalo 35 yes emitwalo 35 buli muntu kakati njagala mbuuzeemu nti bwabeera nti bataddewo amateeka amakakali nga gagenda kuyamba abantu bannansi bannange tukkirize abantu eri bafa emirimu gy'abantu bagigadde eri abantu tebakola njagala otunulemu abantu ababadde bafunye zi visas oba kugenda America oba Canada oba wa visa zonna zaafa njagala otunulemu abantu abasuubuzi abaweereza ebirime tebikyayingira mu nsi ya Europe lwa kintu eki lwa kintu kya covid so gwogamba nti covid sente zibasaba Ministry ya Health webegambe ekyamazima kiri nti n'amasomero President Museveni okuggala amasomero saasooka kumukkiriza naye kati essaawa zino mwebaza ewaffe mu Sweden abaana essaawa zino tebasoma okutuukira ddala ku university naye ng'ate Sweden be bakola eddagala lya covid era be bawa Uganda oba kitegeera era ffe buli muntu bamugema ne bwe babeera nga basobola okusibawo ate Uganda etusobola kugema wadde abantu abawera emiliyoni 10 Edi Mezaya nubuulire kiri ku ground nsanyusa okukulaba amina taata webale kujja Edi ono bayiza bwana Faluuku ye musajja yajjako wanandetira musajja yajjako wanandetira engatto naye njakubuuza Edi Mezaya webale kukomawo munnange Esudani babagala tebatugala ne kati batugadde government yabawayo ku ssente of course munaife wano tebatuwa
mbadde kusaba bwe ofunye omukisa gwo kiriza oyogere omulala tuwulirize amaani kyayogedde nti ensi ya Sweden yatugabira ssente kituufu baatuwa naye bagala mbuuze nange ekibuuzo kimu kufa abatudde wano ani asasula omusolo nganzi kati gwe bakyagala okusasulirawa webale nnyo kakali nange mu nsi gyendimu omusi gyendimu Edi Mezaya nange mpa omusolo okusinzira ku nfuna yange ate gwe munange omusolo gwowa owagwa Sweden Edi wano olinawo abaana era ne bandabirira wano olinawo abaana sirinaawo bali Sweden yes kyosaba badde basoma naye bakadde bawe bali wano yes ebbanga lyonna twasolooza ssente z'eddagala wano nedda baba tufuna lya bwereere kitegedde gavumenti yagula emmotoka eza covid ezava mu bantu wuliriza ssente zaava mu bantu emmotoka 12 URA nezikwata ng'eyagala obuwumbi 9 kutegedde bulungi zikyaliwo ne mu parking baagala obuwumbi 9 gavumenti gy'oli mu kuwolereza naye ng'essente ze twasonda tetulina twagula yadde empeke kyogamba sente zaalagaluddewo sente kati nziremu mulekaddemu Faruku mbadde nsaba tuleme kwogera kusinga bw'oli babeera ng'abuuziza ekibuuzo lwaki tukiddamu lwaki tukireka nga kipendiagende ku topic endala njagala mbategeeze Faruku omusaala gwenkolera bansalako 33% sente zigenda mu musolo ono omwami omulaba ono ategeka ebivvulu naye bw'ategeka ebivvulu emirundi emeka nga asasula URA era alina akatabo konna nga alaga mbona asasula omusolo talina kitegeeza ayimiriddewo ku kintu kye bayita black job emirimu emibbe nga bba gavumenti kakati gavumenti bwebeera nga esobodde okufuna akasente mu bantu twasitini kabeera kagenda mukira kubanga ono naffe n'abali wano ku pano tekuliiko asasula musolo ate nyambuddemu ekinoye kati niyo kyabuze ekyomusolo ekyebivvulu munnange nteeka ebivvulu lwakubanga nsasula emitwalo egi neŋŋamba lisi nozitumeeka ez'omwaka nga nkyateeka nziina lunaku emala mitwalo emeka tusasula mu nnema tusasula poliisi otuwa obukuumi tunamuga nti tetusasula omusajja waali owe Sweden kakati muganda nsanyusa okulaba omanyi bwe twali tutandika media n'amawulire aga social media era ndowooza bw'oli otandika nze omu ku baaliko ennyo naawe nga nkulaba so Edi ekinkoze obulungi osoose n'owa statement nga olifaalinga n'ogamba ewaffe Sweden n'otagamba ewaffe e Uganda senna ekyo kisoose ne kinkola bubi nnyo nganze omuntu alumirira eggwanga lino kubanga liwe kitwogera kirina kubanga kiva ku ground wano mu Uganda ekyokubiri Edi factors ezotolya ku covid nyingi era bw'ozigeraageranya Uganda ensi eri mu Africa yawukana nnyo n'ensi eziri mu Bulaaya otegedde era bwe tuba tubala factors za covid tugamba bu Uganda oba Africa ne Europe oba n'ensi eziri mu mawanga amalala byawukanira ddala ozose n'ogamba oyina byonnyonnyodde awo simanya baasiba biki Edi covid nsobola okuwa example Uganda emyaka average age eri 16.7 average age wano mu nsi yonna Uganda nozeringa yakubiri mu nsi ezisinga emyaka abaana abato abantu abato mu nsi yonna Uganda noza nsi yakubiri mu bantu abasinga obuto covid ekyali kisinga okumenya ensi ziri zoolaba ez'Ebulaaya abantu abasinga average age oyinza okusaka tensinga Greece England US average age ndoza eringa mu 60%. Covid bagamba siri eyo gundi sejogede teri sure teri exactly naye eri statistics eri higher ng'emyaka nkago batano bebali bagamba gundi ekisinga okumenya abantu mu covid emyaka omuntu gyakoma okukula gyakoma okuba ne complications ez'omubiri otegedde era kyekyavaako ensi ziri okukosebwa ennyo n'embeera y'obudde otegedde era nkugamba Edi njagala kutegeeza wano mu kamera Uganda yali teyina nsonga lwaki eggalawo
lockdown mu covid nga bagamba nga bateekawo lockdown mu covid ontegedde olw'ensonga zino wammanga ekisooka egi yaffe tweyimirira n'okulwanyisa endwadde tulina immune system eri strong mu nsi yonna otegedde hygiene gye tutambuliramu edi njagala kubulira gwe olabika obeera student muno nga tobeerawo lindako nkubulire njagala oyingira ekibuga okubuuzamu ekibuuzo kimu genda kubuuza njagala nedda senga lwakuba tumwagala kugira njagala kamera etambuleko mulabe wetutudde ati ewembadde kugira omuntu ategeera ngaffe abali wano tutuula tutya wano naye nga ate kkiriza bagana tuli mizinda tusomesa ki tusomesa abantu haja alunda mu biru superstar wuuno daba omwala kati abara wato nedda batatu gwe bagambye ssebo sisobola kukola muwala naye amateeka ganzikiriza kyembadde nzijako mbadde ndi mukwogera ku hygiene ate n'ogibakira mbadde ndi mukwogera hygiene n'ogibakira mbadde nkugereza nti ewaffe wano mu Uganda abantu mu Uganda basinga okuba careless mu hygiene 10 ku 10 otegedde naye imagine njagala ogenda Ministry of Health ogobere records abantu bameka abafa covid bwokompeyalinga n'ensi zire ezadope zisinga kuba hygiene ey'amaanyi ontegedde saawa zino ffe twalibadde tukunkumukanga buki nga bukunkumusi nga buwuka so njagala kuva waggulu nga nkugamba yeti tewaali nsonga yonna mu Uganda nkiddamu kyenjagala nti gavumenti eno ekoze kyamaanyi okutaasa abantu baayo anti awo embadde zijja anti wuliriza njagala kuva waggulu nga mugamba nti edi tewaali ensonga lwaki wano waliwo lockdown ensonga yonna abasajja bagifuula politiko ne bagala n'okubba ssente z'omuwa omusolo kubanga ssente zaava mu IMF ngezifandinga ne bagifuula ekyokubiri lindako mmaliriza ekyogambye gavumenti ebigenderwa byayo yava mu kuyamba abantu Faruku nga bwe kyalibadde odidde kubanga gavumenti singa yali eyagala okuyamba nti yalibadde ekola ebintu bino wammanga ensinga zirizo byakola abantu babawa akasente akabalabirira otegedde ekyokubiri bafuba nnyo okugemesa abantu kati tukwongera kugeza ono edi gyava mu Sweden bali ku gundi gye bayita booster otegedde yalibadde nga jabu yokusatu bali ku booster bali fene n'emu tetunakola ki tetunagimala kamala okunyonyola owe student ati ekyatutuuza mu kati kano twalina obusobozi n'obutuula oba ku ploto oba wa naye ekyatutuuza mu kati kano twagala ne tuzizuula ng'abantu abali eri omuntu ow'omugeto wano tufuna seba abantu abajja ne batugana naye kino banaye mukyogereko tubeegayidde kino kiri kitunjika okiwulira ne tutuula abantu webasobola okutusanga amangu n'okutuleetera ensonga yaabwe kati ekyo nga nkivuddeko edi Uganda ekyuka kinene nnyo ne Sweden Sweden muyina abakulembeze abakulembera eggwanga eryo nga n'abantu ababeeramu babaagala babeerewo era nga babeerawo pandemic ezze buliriza gimuterereze bulungi nga babeerawo pandemic ezze nga eya covid nga gavumenti minisitule y'ebigo bitalaze ekola naye olwaleero minisitule ya wano kati kamala okubulira mwami edi nga tolinagenda ku covid otegeere Uganda gye tulimu nga covid tanajja twalina pologulamu y'enzige ng'era bajjayo emundu zirwasa mayinja okuba nzige n'ennyonyi naye covid bwe yajja enzige simanyi oba covid yazitta kubanga mu wiiki eyo kati Uganda eriko simanyi oba ogitegeera bulungi Uganda eno gye tuyina wano ewaffe abantu bonna abali mu gavumenti n'okukola omulimu gwe bakola ntuteki mpisizaawo ki era pulojekiti yeno ya covid ejjanga bw'okiraba kati kamala okunyonyola nze nali mu tawuni olunaku lumu twaliyo naawe nenenya ku kizimbe waggulu ku basitamini kukoliseeyo nenengera nasisiwa omuntu ali mu kibuga neŋŋamba Katonda nga tugendera mawa oddemu ebyono njagala bulirizamu taata Uganda ngimanyi n'okusinga bano we balowooza ngaza omuntu kubanga ebiseera bisinga mbeera ku research
ekyo kimu waliwo wa research wano abategera bulungi Eddie waliwo wa research wuliriza ensi ya Uganda erina enjawulo kituufu n'ensi ya Sweden naye enjawulo eyo ereetebwawo ife abantu olw'ensonga emu njagala mbalage nti Sweden tosobola kutambula n'osuula ekipapula kyoyagala okuŋŋamba nti bw'ogula capati wali n'omala okuzinga capa gundi n'okuba ebicuuso by'amagi n'osuula ebintu ebyo ku ttale wali amini ku kkubo gavumenti erina kusooka kujja kukusomesa nti munnamityana amagi bw'ogalya ebisosonko bisuule mu kasasiro nedda kitegeeza abantu ffe kennyini nange be nali sinabagenda Sweden nali ndowooza nga bakyali bange bano ekyo kikubira amazima amagezi wagaja Sweden wuliriza bwe natuuka eri ne banteekakoko mu kibiina ne mmanya nti obulamu bw'omuntu butambula bwe buti obulamu bwange bwe bulabirira obubwo bwe bulabirira obwono kitegeeza nti no bwe twekuuma oli tajja kufuna lukyamu kati covid wano mu Uganda enkwata gye bamukuttemu bwetyo balina okukwatibwa olw'ensonga eno olw'ensonga eno bw'obeera ng'odiiringa n'abalalu olina kweyisanga ki nga mulalu trust me abakulembeze ba Uganda tebasobola genda ku radio ne bayisa just ekirango nekikola naye Sweden ekirango ekiyita ku social media ekiyita ku TV ba ku radio dibateeka buli muntu kimukakatako inze bensanga kati labayo tubadde mu nnyonyi ya kata ennyonyi ya kata etuuza abantu kumpi 8 ebadde Bowe ne mu Bowe tujiddemu abantu ndowooza nga 3 ku 4 naye ng'omuntu atuula wano omulala n'atuula wali bafiiriddwa ssente mmeka ku nnyonyi naye kati wano be tunakyogera bwe batyo nga bagamba nti abakulembeze batunyigiriza bakuba gavumenti tulina muva Bulaaya wano edimiza yawaali Uganda agimanyi era abadde akola research munyonyola ekiriwo ebintu bya covid okusookera ddala nsaba sooke nebaze mwami Desire era n'okumusiima kubanga wano mugenyi aze naye omuntu yenna yagunjuka omugenyi bw'omukyaza ne bw'abanga wali we batuula ntebe ya taata muga nti totuula tosikawo musike n'Obuganda muga atuula wali akati wano wazze olwokuba nti mu Uganda tabaddeemu tulina mubuulira bubuulizi kubanga kyaleese wano nze ku lwange kyazze olwaleero kyatadde wano ate naffe tufunyeemu era nze awo muwadde credit nti asobodde otulaga nti n'ensi endala zikola ki zisasuza empapula lwabandi kati empapula era ogenza olaba nti empapula za wano tubadde n'empapula 2 kali ak'omusujja n'akalala era ne kaba nga ffe tuli wansiko kubanga buli bubiri abusasudde tubazeemu nga bwa miliyoni bwa mitwalo 7 luli olupapula lumu lwadde lwa mitwalo 8 so awo nera ndowooza wamulimi okunnyonnyola nti ate Uganda awo ku bintu ebimu erikaleko okitegedde kati abantu abamu ne basooka ndowooza mulabira mu kifaananyi kya oba kuwagira Museveni oba kuwagira gavumenti dinako yajalunda mu biru atambula ajalunda mu biru musajja musira uliriza haji haji njagala ajalunda mu biru abere sinsi bw'aba agenda okulinnya nnyonyi mu biseera bino ebya babuyisa batanga tusamusiza abazungu kati kyemalegati awabadde ekyakoze bulungi akituwadde era nekikitegeera naye bw'osinza ku Uganda yaffe nga bweri bw'osulira Uganda yaffe nga bwoli ayogedde ku nsonga y'omusolo kamubuni muganda wange nti wano omuntu kituufu kyoyogedde abantu abasinga wano tebawa misolo naye wano Uganda oweewa emusolo oba toguwadde oba toguwa lockdown kyekimu awo omusolo n'ataguwa bonna babahandolinga mbi we bakuba miggo babakuba ki miggo kati wano ekyokuwa omusolo tekina we kiyambidde nti awo omusolo ye balina ke bamufevalingamu kubanga ensi ziri oyogezera nti zo zawaayo ku bantu sente wano ewaffe tekiriiwo naye ndowooza tekiriwo olw'ensonga Museveni ndowooza alina ekirowoozo simanyi eyo balima oyagala bakuwezaki ngamba eyo balima bakuwezaki kakati kuba tusasula omusolo ffe tetusasula ate osasula ki ng'okola black job okola black job
okola mulimu kisebo omulimu gwonna gwenkola kati nze nyina edduuka naye edduuka lyaffe libakola city council disiti tugizirete alyokanzirabe yes kakati ono bwaba katambuze mwana wabikuli bano olunaku lwesula waggulu emitwalo yengeze emitwalo nkaaga Faruku bweke nyini atuhostinze tugire receipt y'omusolo nsasula mu America nensasula ne URA nze nsasula emisolo wano omusolo baguwa naye kyembadde ngeza okugamba ti gavumenti ya wano teriiko naawa musolo ono takola ki tawa bonna bonna batwala kyekimuliriza njagala ove wano ne ajaluna mu biro muserengeta twabagwe banasooka okuba service oli asasula omusolo tubadde ku covid muliriza basajja mwe mwayogedde twabadde ku covid sebo kankubuye hajaluna bweba singa bakera enkyanga bagamba nti kuggalawo saawa emu ne tutambula mu kkuba awo emiggo bagitukuba babiri wane Uganda bwe kiri tebagandi hajaluna asasula omusolo kati egamba gwe kyowekwasa ekyomusolo wano tekiriiwo neyo gavumenti ekola bintu byali bya kibuvandulo kujjako bantu sente nakubanyigiriza. Okay, Duncan. Anje munakalangalo muno munamitiana muno mubuli. Yava muno mwaka ki? Wava mu mwaka ki sio? Amazina kamera miaka 10. Amazina miaka 10. Soda na sente za mafuta muliko lita sente mekewa. Eri ku corona 16.5. Ezawa no ziri ku ndoza 10 nga nnya. 10. Bantu yingide 5. Tegezera banga badde ku 3 wali kati kamalo kunyonyera ko muganda wange mezaya muganda wange mezaya nsanso kulaba amin naye obwongo njagala obukyuse mbo va mu Uganda eri emyaka 10 ojiyita mu Uganda yakati ya covid engagga oganze nayogera fa abategesi b'endongo ebintu byo tusasula biyitirivu muganda wange kesi sita ina mutema gwa sente gwe tujiwa awanise bana binako sasula emitwalo emeka drive uli lwegende kuba sasula kumpe emitwalo 10 ompulira nema ino kulabika no disasula sente zayo ne police ino disasula sebo abakozi ba government sebo government kye kisoka bwe tuba tuze mu mbeera ya bulijjo mugwe byo tubaliramu ebyo Sweden embera mwe weather yo amuyanjalo ne yafe sawa zino muri mu lockdown ewaffe no munayo tulaba omusana gwaka era n'ekibuga kikoze kitya kijudde nenkuzaayo nti bwe tubeeredde mu campaign ebintu corona abadde mungi ewammwe nga muyitirivu nemunenga ffe covid twakamala mu lockdown emyaka emeka ebiri tebatutangako era tebatuwanga yadde nusu emeka naye nga sente zijja abantu ne bazeddiza nga abaki mpuliriza sokoleke malirize nga beni ale mba kuŋŋaana apopo abalina covid okitegeera naye mukama atuyambye ne tumuvaamu nga weetuli so muganda wange mezaya njagala oddeyo ku Sweden yammwe kuba mubadde mwavaamu ne mu lockdown naye ffe tetuvangamu ate nga tebatuwanga wadde n'ebi tetubeerawo tutya anti kakati kyekibuzo kyembadde tusasula bannayuganda babagemesa ddagala ki eddagala lyebagemesa bannayuganda Sweden terigema wadde nti eddagala lyebagemeseza bannayuganda ku covid Sweden terigema wadde nti ekibuzo mwami mukulu eddagala eryo lwalikolera Uganda wuliriza foomu zizino foomu zizino eddagala foomu zizino olaba eno ya EU eddagala balita Montana oba kitageera Montana eddagala ne baleeta lyonna mu Africa abasweden balikola tebore bwe balikola balireeta eno digezesa Sweden teri muntu n'ogu anti nkugamba Sweden teri muntu n'ogu gwe basobola wadde okugezeseza ku ddagala eryajja mu Uganda oba kitageera kintu kimu wuliriza nze nkugambye Sweden wuliriza gamba nti nimba wuliriza internet yino
uliriza era amalogamba akolenga Duncan bwe yakoze wetonde ogambe nkyogedde uliriza internet yino zanina internet tugambe wamma bannayuganda esudent tegena wadde okay kakati mbadde njagala kwogerako muganda statement gyava okwogera saawa zo gundi covid alinga virus endala zonna bwe zakolebwa kituufu siriimu n'endala zonna bwe zakolebwa n'ebirala kakati bwe baba waliwo obulwadde nga virus ekoleddwa buli nsi eweebwa omukisa okola research akawuka era ne finding eddagala lisobola okuba suitable okukiwalinga akawuka ako France ensi ezo zasookeramu ddala zikirimaanyi buli emu yanoonya yakola research ne wano President Museveni yagamba nti yawa bakole research naye wakuba ssente ezo zokola bakola kini bazibba naye kakati muganda wange buli nsi eba n'eddagala ekakasa nti lino liryokke gye bali otegedde era nga bwagambye ye ewaabwe Sweden balina ekika ky'eddagala kye bakakasa naffe wano olw'okuba nti tetunneeyimirira ku level ennene India etuwa France n'etuwa n'eddala otegedde anti nedda saagala olira sentiment buli muntu asobola otuwa naye togamba nti ate libali binnyo kubanga uliriza nakubira mukwano gwange ali Boston nemubuuza amuyita Abibu Kaliyo nemubuuza babagemesa ddagala kyawo nangamba ffe tukozeseza Pfizer ngo batugemeseza malirize kakati kyembadde ngezaako okugamba nti ekintu kyonna kye tulimu owulira Faruku ekintu kyonna kye tulimu nsobola okuwa ekizampo gundi yavaayo mu America ne bagamba basooka ne baleeta AstraZeneca ne bamukuba abantu ng'akyali mugezesebwa mu America genda okola research muganda nga AstraZeneca bamukuba mu America ensi ezisinga health system ey'amaanyi ne baga bamukubya abantu nga bagezesa America eddagala lyonna eririwo ssaawa zino terina proof ekomeredde kubanga kyovola bakyakola uliriza ne booster tebannakakasa nti eddagala lirina kiwa eki otegedde Faruku ekitegedde kati kambabulire kino bannaayo nsaba tutegeere nsaba tuyige ensi gye bayita Sweden bw'ebeera ng'ekozeseza eddagala kitegeeza Europe kuba bo bali mu EU amateeka gonna agakola Germany ge gakola ki Sweden aga Katonda mu ggulu eddagala lyalibaddemu lyebagezeseza mu Uganda terina wadde omuntu wadde sijagamba mulema wadde ekisolo kye basobola okugezesezaako eddagala mu Europe eriza mu Uganda Pfizer e France tebamugemesa bantu nkugambye bwe nti taata nkugambye internet yino bya desire mezaya nti ebinnya ebyo bwebiti ebirimu ozuuzu kati lwakuba abantu bawano olumu bagenda batuuya omuntu ne balimu okumanya kyayogedde katulamba wano tugula emmotoka naye ngaoli emmotoka gwe gyoyita eyiye ey'ebbeeyi nga enona nnyanya nga enona nnyanya mu katale okitegedde kuliriza nti ajalunda mu biru ojja Sweden abavubuka bavuga motoka ki tuvuga 19 naye wano avuga 19 bamukuba mpapula z'amawulire ate ate twalenkanye Sweden naye gavumenti eryagema bannayuganda eitesawadde ogw'emente kisoboka kubanga bangi abalikozeseza wammwe gyogambye Boston Sweden esinga America obuuza leka mawa amalirize wabuzi bwe tulina bannamba emu bano banoonya nnyo obuwagizi naye nga babunoonya bubi omusajja kyayogera ate olaba era kati oli owokyamya abantu era kati olaba ndowooza bw'oyogera oyo ndowooza era oyogera nakuwadde obudde n'oyogera ebintu desire byayogera mizaya bisoboka ogira bisobokera ddala okubeera muki mu nsi ebiriwa ng'okuba nti eddagala lyogemesezza omuntu ewa Uganda nga mu nsi endala tebasobola ddi kuba wadde ki ekiyenje nembala ekyobulayo wali wano Uganda waliwo abantu naga nti nze embwa yange ennyama egino nakasero
wano wonna mu Uganda nga n'ennyama gyendya mawa tagiwambwaye bwe kiri akati omuntu bw'avayo n'agamba nedda ssebo ffe wane waffe tukkirize wane waffe Uganda weeri tufuna ebintu ebyaffe ebitali ku mutindo ebitasaanidde n'engoye zennyini ze twambala. Bano bakimanyi nti covid bwe yajja mu Uganda ne bagalawo gwasooka Sweden yapangisa ennyonyi buli mu Sweden ali muno bamuteke ku nnyonyi agende alwalire Sweden. N'engoye zennyini twambala tukimanyi bulungi ssebo omugenyi ganjogere n'engoye zennyini ze twambala mukimanyi bulungi ze olwogula wano n'ojja n'ogamba nti nze nguze empale ya bbeeyi tumanyi nti bazitujizza kasasiro kati lwaki owakana nti eddagala tusobola kubanga tebalikuba wadde naye kuno omulamu gwa temwagukyusizza kubanga omulamu ate mugamba nti gavumenti yawano ekoze bulungi. Ani yagambye? Oli bwe yagambye ate oli kyenkugamba tomuwolereza sigamba muganda wange bino byonna ebidagala bye batukuba batuwabiwe si bwe kiri naye nga ssente bazisondera zafuluma ez'eddagala tezafuluma. Lwaki balinda tugesezaako oli gavumenti yaga nti mukulu Museveni yebale tukuuma era yebale tukwata bulungi sabo Uganda gyoliko sente ezigula eddagala zafuluma eddungi ombula muganda wange Mezaya naye lwakuba nti gavumenti yaffe gwe gyogamba nti etukutte bulungi mu covid ffe yatufuula bakateyamba okitegeera abasabirizi abatalina kiddako owulira naye nga sente zaffe bwozinoonya zonna ziyina akabondo k'abantu mwezikola ki ne bakwata ebidagala ebimu bitasobola kukuwadde ekiyenje ne bagamba nti katukube zino embwa zezimanyi zezinaaba ompulira kyengenda okugamba muganda wa Mezaya Uganda wano ebitukuumye nga tuli balamu President Museveni agambayo ekintu n'eki abadde Katonda ekyokubiri munnauganda gwolaba wano yabadde yeefaako okulaba ntafuna covid atya batugamba korona takolagana byokya tetuva mu muganda wange binyogoga netukkirize ntugamba kati mumanyi ajalunono nga mayina tuwa kafulasa ka caayi nobeera nako ngaokola ki ng'okanywa weefaako abasajja abo okumanya babi ate ensi eno teri basonyiwa olaba sawuna mu bulamu bwa bulijjo ebintu byebatalina kuggala kwaliko sawuna olira sokoleke leka mmalirize omanyi oyo tombulidde protoko wakati agenda mukyusa olira kyemugamba buli wetubeera buli omubeera nga olina covid bagamba obulago bawedaga ekintu kyobuguma nenyindo ennyini ekigambisa nteeka muloobu esigale nga ebabirira Uganda ekintu Katonda yagiyambye ekisooka ne bana Uganda okwefaako tunoonya ebintu byaffe nga kadagala ka habo kacaayi ajawo nakatera okutuwa n'ebirala enniimu biki byonna fatuwafuddeko Mezaya Uganda eno Mezaya ogenda kuddamu lumu kankusindikayo n'ekibuuzo kino nga bafulumya eddagala lino AstraZeneca zikola Johnson zikola Pfizer zikola neno company ki Montana zikola n'endala kwaka tulina ebika by'eddagala 7 wano kakati nga bafulumya eddagala lino eddagala abasajja le basooka okufulumya ne balikuba abazungu bennyini mu nsi ezo era legamba nti eddagala lino AstraZeneca lireeta blood clots mu musaayi kyakola mu Afirika bakyali mbazungu batesabanziremu omwami ono munnamityana munnange mwebaza ne bulijjo mmanyi nti byendaba nti bwe kiri ate olwaleero ayagadde kweyuwayo wansi Uganda ensi eri very warm mwemuli era mwemuli abantu ng'ono abawagira sawuna mu nsi nga Sweden omuli omuzira oba kiwuliriza ssebo basiba batuyisiza ebirango temugenda muki naye Uganda ensi eriwo mwemuli omusajja bwati ngayimirira mu muzindaalo mu microphone n'agamba gavumenti teyandigaddewo sawuna abategedde bulungi ife ababeera muzira batugamba tetukola ki kati ninakomaliza abasawo batugamba kamalo katini bw'oba ojja mu nsi ya Uganda omuswidi akugamba tebakugema mu Uganda kyekigambo kyebasooka okugamba yes ne bakuwa eddagala eddagala ly'amakerenda era nze nazze nago kitegeeza ki
kitegeeza nti ne bamanyi nti eno bwe tujja tujiba tuzze mu danger zone ewali eddagala erigema ensiri ekibuuzo ekisooka erimezaya kyenjagala okubuuza muganda ng'ono mukulu Semo gwe muva Bulaaya Semo muva Bulaaya wuliriza tugenda kugobayo wano njakubuuza kibuuzo oli musawo nze siri wategeera otya nti eddagala eriwo mwe tebaligemesa bantu nasoma wasoma busawo nasoma omuntu omuyigirize ekyokubiri nagakubuuza ebibuuzo biri obiddemu nagambye okubuuza ebibuuzo biri obiddemu ekyokubiri nagwe Edi Mezaya alina eddoboozi ono mu ggwanga nti gubagoberera okitegeera nti eddagala batuleeta terisobola dokumenti wakolawo ki ku mukutu gwo anti sirina lwansonga emu kamala okuddamu ekibuuzo ekisooka Hajaluna mugulu omulaba mufumbi wa mmere amuyimbi uliriza mufumbi wa mmere buli ekikwatagana ku kintu omuntu kyalya akimanyi musawo si musawo kitegeeza akola research okulaga abantu kyebagenda ekintu kyenjogerako nange siri musawo nkola research nga jaluna alisa abantu emmere kamalayo kiri yakola woki mwabona Mezaya ade mukiri mukulu Mezaya mbadde mutangaza yagambye nti waabwe mu bunnyogovu tebakkiriza sawuna nenkuba mugana ngenda kugamba ekintu kimu ne bw'oba ova mu sawuna tebakukkiriza kunywa kintu kinyogoga kitegeeza tebikwatagana kati gwe omunnyogovu kitegeeza nti gwenyini oli mu bunnyogovu tokkirizibwa kuyingira mu sawuna oyinza okuzirika owulira kyakugamba mu bulamu bwa bulijjo sawuna olaba egundi esudani olabayo musana mungi tebabakkiriza kunywa mazzi atambula ne kafulaska atambula anywa cyayi nti omuntu ayinza ekintu kyawunisa ekimanyi omusajja ono agambye nti no ffe tubeera bannyogovu kati ffe abannyogovu ffe tukola ebizungirizi ffe tukola ennyonyi munange munauganda azalwa ali kalanga anesabasamalizinde kakati ebigambo bino benjagala ogamba gavumenti ya President Museveni Faruku nga nkonkuludinga bino benjagala ogamba gavumenti ya President Museveni nti lockdown ono gwe mwateekawo mu ggwanga akoze bw'ati akoze ebintu ebibi ebingi nnyo ku education system oba ne sector gye tugendamu bannaffe bangi abasomye obusomesa ne sectors endala abasawo n'abalala tugenda kudda abaana bagenda kudda mu masomero nga abasawo tebaliiwo bannyinaffe bangi bonna n'abasajja bagenze ku bwakadaama ne basekadaama abasawo n'abasomesa tebakyamala mu ggwanga otegedde saawa zino bali mu kusaba ssente endala ezigenda okukola emirimu gyabwe emirala naye amasomero gonna abantu bagalundiramu enkoko bagakubamu amataffaali owulira saawa zino abaana baffe bagenda kudda mu masomero nga tebalina bebasomera gavumenti ssente zeyali badde esaba negamba kezimbewo amasomero amapya ekwata akasente ekawa abasomesa beekulako Faruku omuntu yenna tasobola kukola mulimu gwonna ng'omutima gwe si mukkakkamu owulira bavuddeyo bagenze mu boda owulira kakati saawa zino gavumenti egenda kuddamu eyite abasomesa tebaliiwo naye abaana baffe tubazza mu masomero bakole ki basome so nze mbadde nsaba mwami Museveni ne gavumenti ye bakwate ku ssente zonna bayise supplementary budget wulira bayise supplementary budget baziwa abasomesa n'amasomero ago ag'obwannannyini bawa abantu education system eddemu egendewa Edi ngatumaliriza wazze Uganda gye bayogera ku Facebook YouTube muki yonna finance economy and whatever bwenzize ku airport natuuse essaawa emu bantadde essaawa 4 kati mu ngeri eyo njagamba teri safe kuba bantuta mu office balina bye bambuuza by'ekifala kitegeeza teri safe mu ngeri eyo kuba bantadde essaawa 4 mutu yabadde amanyi nti nova ku airport essaawa 2 oba kitegeera mu ngeri eyo teri safe naye bwodda mu mbeera endala ey'okweyiiya
olw'abantu bannayuganda abagirimu bo tebalina okubeera toyinza kuddira muntu asuze nga talidde n'omutuusiza mu kulya amagi mbadde nsaba omukulu ono nemusaana wuliriza mbadde nsaba omukulu wuliriza mbadde musaba mbadde bannange abatulaba bakulu abatulaba n'abatuwuliriza n'abali mu nsi z'ebulaaya omukulu ono awanya nnyo Sweden ng'ayogera era n'agigumizaako nnyo nti bali ne Europe balina omutima omulungi ogutagambika ogasa abantu baabwe kyokka bwe bakoze eddagala lino lyonna lyagamba nti ewabe tebaligemesa na nte wadde embizzi balireeta ku ffe okututta kati tandika okunyonyola abantu nti gyembeera ba mitima mibi era baleeta eddagala lyo wabatte kubanga tewalire bakolera Uganda okiwulira kuba ogambye bbi nnyo tweyanziza nnyo tweyanze omwava asobola okweyawulirawo nti nojagala amasomero bagate bannayuganda bonna tekyo kubagezesezaako bagita specimen abayitala specimen bagezesezaako eddagala lino lijjanjaba ensiri mugezesa tumalirize n'ekibuuzo kyaffe nze bwe ndaba Eddie agesola mwewuunya ku byayogera kubanga twafiirwa maama wamanja yagenda n'afa era muganda we maama we yali abeera Sweden eyo naye muganda wamanja yakuba essimu n'agamba manja naga nti ffe maama eno gye tuli tubadde tuteekateeka mwokya tuteeke evvu mu bbaasa tuweerezeewa kakati omusajja oli nerabira nti ndi weekalanga mwera yali oli weekalanga mu myaka 10 omanyi lwaki njagala nkubulye bwebeera nga luli wali omanyi nti nonsiiba kati sikyagisiiba kati bwebeera nga okyalookingidde eri nti edi asiiba njala oba oweddi naye ngenjawanzakibeera tumalirize neza n'ekibuuzo kyaffe ekibuuzo wuliriza omuntu yenna amanyingu bwenfiira wano bamama bange abazadde bange bali luddawa mitiyana kalangaano wallahi yamu ngwembasa enteeka Sweden enteeka kunyonyi paka Sweden olwokuba kino yagala obakola ki gaana era wabeerawo okusika omugwa wakati wa maama ne embassy ate njagala nti n'okujja Uganda nasabye visa kitegeeza nzijjanga tourist oli tourist visa yino ogamba ki ogamba nti ndi tourist oba kitegeeza kitegeeza embazi nsaba visa naye ng'otumanyidde nnyo lero nga temulina okukola munneebaze nnyo okubeera nga njogera olulimi lwammwe tumalirize bannange tugenda mu kibuuzo woli banange ekibuuzo kyaffe ekibuuzo kya leero tuli ku mitwalo meka? 3 tuli ku mitwalo 3 tugamba mugagga kyasinga mu nsi yonna Jeff Bezos computer yani poze linnya li Jeff Bezos computer yani Jeff Bezos na kisenta simumanyi oli agamba Bill Gates oli agamba Bill Gates oli alimugamba Bill Gates ogamba Jeff Bezos owa Amazon oyo mu sente ze omusajja kibuuzo abadde akyusa ate ng'okyatambuza abadde abuzabuza kasagambye owa Amazon omusajja Faruku wagamba ekigambo gye mutuba ekibuuzo tekitandika abadde abuzabuza abadde talishuwa kasoda kano gira emigga 3 bajiwa abantu bano abatuwadde bannayuganda bano abali wano abakata abambozi sawa zino omukulu gwe bayita Eddie Mezaya aze n'atukyalirako avanga ku kintu ate omugenyi okuwaayo ekintu kyakava olwaleero obuuziza ekibuuzo ng'abantu amasimu bagalina mu ngalo towakana navamu nesimu abadde nayo mu ngalo
wiza era kyobolaba erimu libadde limama okulonsinga mbadde nkimanyi omanze kambabulire omusajja ono nambeemu Faruku olubuuziza ekibuuzo nawuli wose wakyali zirina meka ziri asatu esimu tabadde nayo omusajja esowe sente bamuwe naye mbadde njagala malirize bwenti bannayuganda mwenda gye muli kyekituufu bannayuganda mwenda gye muli ntwala omukisa guno okwebaza Ajaruna mu biro Ajaruna mu biro ye musajja mu bayimbi eyali akutte nkubuulira amazima yakwata omutwalo gwa Uganda n'angulira emmere ng'aga Katonda mu ggulu mu biseera bye nali neetaagira wadde okufuna katampeko k'otuzzi ng'okyali mu Uganda oba kitegeera yali yantwala mu karestaurant kali walinga ku AY nangamba nti namitwana bakuwa emmere omusajja oyo Ajaruna mu biro yampa entandikwa osanga kolona alifudde kujjukira gye yava oyo mugoberezi nalayika anuna ku nze kubanga kola booti nze ndi musajja bagamba nze emu yange eri mu bwongo era ajaleta neziraja ziwangula agenda ziwangula emirundi nze sirina fitina era ekibuuzo mbadde nkimanyi sinze nkugambye muwe ssente mbadde nkimanyi bwakyogedde nafigiting David njagala okulemaza omusajja mukulu ogambye oti ndi musajja mukulu agamba alina fitina naye alina mutima mubi